Ku mikolo egy'enjawulo naddala okuli abakulembeze b'ekibiina ki Nuupu, abavubuka bano abalabikira ddala ng'abakuumaddembe bazze balabwako nga bakola emirimu egyefaanaanyirizaako egya poliisi ate nga banekaanekanye mu byambalo ebitaawuka nnyo. Ku bino kuliko emiyondo, obukoofiira, engatto, so nga abalala balina n'ennyota enjingirire gwe wamma ne banyuma. Bano si be bokka abatuuka ku ssa lino, bakanyama okuva mu bitongole eby'enjawulo nabo bazze balabwako nga beekapise mu byambalo ebiddugavu, obukoofiira ko n'engatto ennene okukira ku z'abakuumaddembe. Olwedde bakanyama bagenda ne bagaziwa ne bambala bisheds bino ebya bbulaaka n'abikkako n'ateekako masiki kwegana olabira ddala nti bakikola n'ekigendererwa ekyokuteeka okutya, okutiisatiisa, okufaanana ejje oba okufaanana abapoliisi nga yeyo message kwegamba gye bateeka mu bantu. Embeera eno yeewaliriza poliisi okuyisa okulabula eri abakifudde ekinyuma okwenaanika ebyambalo nga bino, kyokka nga bakimanyi nti waliwo ensonga okwawula endabika y'abakuumaddembe ku bantu ba bulijjo. Ono agamba nti abavubuka bano kyepeze beegabira si za jjenjeero, ng'omuntu okuzifuna ayita mu mitendera, kale ng'abantu okumala gazambala kizimalamu ekitiibwa. Oli n'ayambalira ddala amayinja agali ku ddaala erya senior commissioner oba generaali oba assistant inspector general, mulimu abayambala n'amadaala aga IGP. Kati ne weebuuza mu kampuni eya Securico oba mu bibiina bino ebyobufuzi oba IGP baabufuna nti. Alabudde nti singa wanaabayo yeefuula nampulira zibi anaagenda okwejjuukiriza ng'ali mu kkomera abitebye. Tuzze tulaba abamu mu bibiina ebyobufuzi naddala ekya NUP baafulumya abaserikale baabwe aba traffic abambala amayinja ne balyoka bambala ne uniform enjeru ne bayimirira ku kkubo ne batambuza emirimu ate ng'etteeka terikola ki liba teribakkiriza. Kyokka omwogezi w'ekibiina kino Joel Ssennyonyi asambazza ebigambo by'ennanga n'ategeeza nti bo abawagizi baabwe bye bambala tebirina we bikwataganira na bya poliisi. Tetugambangako muntu nti kakati kwata uniform ey'amagye nga Lilian Abe, Andrew Mwenda n'abalala ze bambala ez'amagye ezaddala. Abantu baffe tubagamba nti ebeera y'amagye eyo temujambala mugirekera amagye. Naye bino ebyaffe bitukola kuliko baaji ezaffe naki toli buzibu kyovudula naffe ng'abakulembeze tubyambala. Ono agamba nti kakodyo ka poliisi okwaza emirimu olwosobole okusabirako ensimbi z'ebikwekweto. Buli wabanga beetaaga kasente bateekawo embeera kakati tulina bano abantu bamenya amateeka, tulina okubayiga, tulina okubakakkanya, tulina okubasiba. Awo mpulira nti bata operations budget babawa sente, so ndowooza buli wabeerawo nga beetaaga kasente nga bateekawo embeera. Poliisi weeyogeredde bino nga yatandise ebikwekweto nga mu kaseera kano abavubuka okuli Nandala Hakim ne Lubega Mahadi bo baakwatiddwa nga balangibwa kwezza mirimu gya poliisi Robert Kyagulanyi bwe yali ayita mu bitundu by'e Bwayiise. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.